faith, full acknowledgement in trusting what you are hearing. Faith comes from hearing and hearing the word of God. Accepting Christ Jesus is following a clear way to heaven. Let us pray. Katusabe. Heavenly Father in Christ Jesus. Kitaffe ali mu ggulu mu Kristo Yesu. Lord, we thank you for this time. Mukama tukwebaza olw'ekiseera kino. Your love, okwagala kwo, your truth, amazima go, your kindness. n'okusaasira kwo. Send thy Holy Ghost in our midst Weereza omwoyo w'omutukuvu mu masekkati to gaffe lead us and guide us atukulembere era into atuluŋŋamye the footsteps of our Lord and Savior, Christ Jesus. mu bigere bya Mukama waffe era mulokozi waffe Kristo Yesu. We pray all this in Jesus' holy name. Bino byonna tubisabye mu linnya ettukuvu erya Yesu. Our topic today, Omutwe gwaffe ogwa leero, this situation is not a problem, embeera eno si buzibu, but a time prime naye ekiseera ekirungi to test the power of his resurrection. okugezesa amaanyi g'okuzuukira kwe. If we all must go to heaven the way he went, Christ Jesus, Ffe ffenna bwe tuba nga tuli baakugenda mu ggulu nga ye Kristo Yesu bwe yagenda, we must follow his steps. tuteekwa okugoberera obuufu bwe w'ayise. Romans 10, Nsoma Abaluumi essula ey'ekkumi. let's start from verse 8. Ka tutandike n'olunyiriri olw'omunaana. But what does it say? The word is near you, in your mouth and in your heart. That is the word of faith which you preach. That if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Christ Jesus came into this world and performed many miracles, many wonders, many signs. Kristo Yesu yajja mu nsi muno era n'akola ebyewuunyo ebyamagero n'obubonero bungi nnyo. And at last, Era ku nkomerero, the greatest of the miracles, ekyamagero ekisinga byonna, the resurrection from the dead. okuzuukira okuva mu bafu. This situation is, he went through them Embeera zino zonna yaziyitamu and he did the greatest. era n'akola ekisinga byonna. For you to believe Gwe osobole okukkiriza that life is in his hands. nti obulamu buli mu mikono gye. For you to believe Gwe osobole okukkiriza that God is the power of salvation. nti Katonda ge maanyi g'obulokozi. Let's look at our issue today. Ka tutunuulire ensonga zaffe olwaleero. It may be you have just a leg pain, Kiyinza okuba ng'olina bubeezi bulumi mu kugulu, a stomach problem. obuzibu mu lubuto. Can you compare that with death? Embeera eyo oyinza ogigeraageranya n'okufa. It may be that you have debts. Kiyinza okuba nti olina amabanja. Can you compare that with death? Oyinza okugeraageranya amabanja ago n'okufa. It may be that people are hating you. Kiyinza okuba nti abantu bakukyawa. Can you compare that with death? Ekyo oyinza okigeraageranya n'okufa. Death is where somebody has gone never to come back again. Okufa omuntu aba afudde agenze obutadda. But God sent his son Christ Jesus Naye Katonda yatuma mutabani we Kristo Yesu and sent his power era n'atuma amaanyi ge to heal. okuwonya. When he sent him, Bwe yamutuma he allowed him to die, yamukkiriza afe, that he might send now the power of all powers, the power of
resurrection. olwo alyoka atuma oba asindike amaanyi agasukkuluma amaanyi gonna ago ge maanyi ag'okuzuukira. I want to tell you, brother, sister, njagala kukubuulira ssebo oba nnyabo, one day 2,000 years ago, olunaku lwali lumu myaka 2000 emabega, the power of resurrection from heaven visited this world amaanyi ag'okuzuukira agava mu ggulu gakyalira ensi eno and remained forever. era ne gabeerawo ne gasigalawo emirembe n'emirembe. That all who will die Ti bonna bonna abalifa will be touched by this power. balikwatibwako n'amaanyi gano. My business bizinensi yange collapsed. yagwa. If he could call back his son bw'aba yasobola okuyita mutabani we n'akomawo from death, okuva mu bafu, where people do not come back, abantu gye batakomawo, what about your simple business? kiri kitya eri bizinensi y'ennyangu ennyo? By the third day, baagenda okutuuka ku lunaku olwokusatu, he was showing only scars. yali alaga nkovu zokka. What about your wound kiri today? kitya eri ekiwundu kyo ky'olina leero? The power of his resurrection amaanyi ag'okuzuukira kwe will now enable you kaakano gagenda kukusobozesa to show scars. okulaga enkovu. Tell neighbor that poverty. gamba neighbor nti obwavu obwo Today, olwaleero I have come to pick nzize kulonda the power of his resurrection. amaanyi ag'okuzuukira kwe. The third day, olunaku olwokusatu I'll be showing nja scars. kuba nkulaga nkovu. Your faith okukkiriza kwo must be based kuteekwa okusinziira on the word of God, ku kigambo kya Katonda, of which God will perform his word. ate era nga Katonda ajja kukola kigambo kye. So your strength n'olwekyo amaanyi go must depend on what his word says. gateekwa kusinziira ku ki ekigambo kye kye kigamba. Today I pray, leero nsaba whoever seated here, buli muntu yenna atudde wano that the power of the Holy Ghost nti amaanyi ag'omwoyo omutukuvu touch you, gakukwateko, change your life, gakyuse obulamu bwo, change everything of you, gakyuse buli kintu kyonna ekikyo, from poverty okuva mu bwavu to prosperity, oyingire obugagga, from curses okuva mu bikolimo to blessing. oyingire emikisa. Tell your neighbor, whatever the situation, gamba bulirana buli mbeera yonna gy'oyitamu, I'm here nze ndi wano to test okugezesa the power amaanyi of his resurrection. ag'okuzuukira kwe. And with this, era na kino I'll be confident nja kuba n'obuvumu to give a testimony okuwa obujulizi to everybody, eri buli muntu yenna to the whole world, mu nsi yonna that God is able. ti Katonda asobola. Praise be to our Lord and Savior Jesus Christ. Kama atayina omulokozi waffe Yesu Kristo atenderezebwe. We are now at the solution ground where many are here with pain, weakness and sickness. Tuli mu kifo ekigonjolwa ebizibu, tulina abantu bangi balwadde balina obunafu n'obulumi. They've come to the Lord Jesus to intervene in their situation by healing them. Bazze eri Mukama waffe Yesu Kristo yeetabe mu nsonga zaabwe ng'abawonya. Here the emergency section is Lady Kengabirano Patience. Wano ffe tusabye abalwadde mukyala Kengabirano Patience. She has difficulty in walking, in rising up, even in breathing for 1 week. Alina obuzibu kutambula, okuyimuka n'okussa okumala wiiki emu. Due to brucellosis, Yalwala omusujja gw'ebisolo. Nze ndi Patience Kengabirano. I'm Kengabirano Patience. N'agenda mu ddwaliro wiiki eyawedde When I went to hospital last week, n'enkebeza omusaayi I checked my blood. basanga nga nnyina Brucella. The doctors found out that I have brucella. Sisobola kutambula bulungi. I cannot walk properly. Mpulira wenna omugongo gulimu omuliro. I feel burning sensations in my back. Buli ngingo zonna All my zimenyese. joints are paining. Mpulira omutwe alimu nga kamunguluza. I feel dizziness. Magnum Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. Be healed. Wonyezebwa. That is a mighty command made in the name of Jesus Christ for the healing of Lady Patience, Ekyo kiragiro ky'amaanyi kikoleddwa mu linnya lya Yesu Kristo olw'okuyinza kw'omukyala Patience. for her strength to be restored, Amaanyi ge gamuddizibwe.
In Jesus' mighty mu name. linnya ly'amaanyi lya yesu Watch her now rising up. laba wuyayimuka All in the name of Jesus Christ. yonna mu linnya lya yesu kristo. Let's go. kale tugende. Clap your hands for Jesus. katukubira yesu kristo mu ngalo. That is Lady Patience. oyo mutala Patience. Now in position to walk. kati asobola kutambula In the name of Jesus. mu linnya lya yesu. Thank you, Jesus. weebale nnyo yesu. weebale yesu okunkiza Thank you, Jesus, for healing me. weebale yesu nazze wano nga sitambula I came when I cannot nga walk. sidduka I couldn't rise up. I couldn't bend. now I can jump. Thank you, Jesus. weebale nnyo yesu. Next is Lady Mbabazi Harriet. aseeko omukyala Mbabazi She Harriet. has difficulty in breathing, alina ozungukusa difficulty in sitting for long, ozungutuulako embaga gwanvu due to hypertension, kubanga yalwala pressure with severe chest pain, n'ekifuba kimuluma nnyo congestion aziyira mu kifuba for 10 years. mala emyaka 10. In the name of Jesus mu Christ. linnya lya yesu Be healed. wonyezebwa. Hey! How? fuluma Devil leave her body. bwe sitaani va mu mubiri gwe. How many are you? muli bameka? 50. Okay, tell us what you have been doing in her life. kale mutubuulire ki kye mubadde mukola mu bulamu bwe. bingi So many things. tagira businge No peace. nobwakola ata However much she tries, bamugaya bugaya they despise her. agezaho She tries, baitu byaha but everything fails. That is the work of Satan. ogwo nno gwe mulimu gwa sitaani To fail you, whatever you are doing. okukulemesa buli kyonna ky'okola. kamumara I finished her. n'okuswerwa kwaha Even marriage failed. bizinesi akola zaha Business has failed. byona Everything. talina She has nothing. omutima gwenyinagwo I have her heart. Go! Genda. Clap for Jesus the deliverer. Kuya yesu mu ngalo yasumulula. Thank you, Jesus. Webale muno yesu. Thank you, Holy Spirit. Webale mwoyo kwera. Woman, you are free. Nyabo okizire. Clap for Jesus. Clap for Jesus the Kuya Savior. yesu kristo mu ngalo mulamuzi. Webale muno Yesu. I'm free! Ndiwadde. I'm free! Ndiwadde. Jesus, Thank you, Jesus. Engalo, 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 engalo za Yesu. Clap your hands for Jesus. Lady Harriet is free. amanya gagenze Mbabazi Harriet My name is Mbabazi Harriet nviridde Masindi from Masindi. nazze wano I came here nga nina obuzibu bw'omutima with hypertension, nga mpulira omutima gunkuba experiencing a lot of heart palpitations. naye ng'omutima engeri gye gunkubamu But the kind of palpitations I was experiencing teri nomo was not normal. kubanga omutima gubadde gunkuba nga mpulira n'amagulu gakankana omutwe gukankana byonna bikubira wamu Because I would feel shaking in my legs, shaking in my head, everything was in relation with the palpitations. I ekizibu was kino having. kyeyongedde nnyo okumala omwezi gumu This has intensified for 1 month. nabbi bw'abadde ansabira While the prophet was praying for me, mpulidde obuzito I felt heaviness. kati mukulira obuzito As I was feeling this heaviness, ndabye ogusajja gunene nga gunvaamu I saw a very huge man coming out of me. n'ebirala bingi bye ndabye nga bivaamu I saw so many demons coming out of me. omutima gubadde gunkuba I had heart palpitations. nga mpulira n'omutima munda ekifuba kyonna kinnuma kinzitowerera And I had chest pain and heaviness. omusajja wa katonda bw'amaze okunsabira After a man of God praying for me, muga katonda sibalimba siina kyempulira surely I don't feel any pain. eno si katemba siina kyempulira This is not drama. I'm not feeling any pain. sikyawulira bulumi bwonna omugongo gubadde guno nga mpulira kino ekifo kyayawukana kino kiri kyokka na kino kiri kyokka naye bannaye mpulira bulungi I had pain in the back such that I felt the upper part has separated from the lower part. baali baŋŋaana okudduka mu ddwaliro e Mulago In Mulago Hospital, they refused me from running. naye kati nsobola But now I can run. Clap for Jesus.
Jesus. kati kubira yesu kristo mu ngalo No healer like Jesus Christ. tewali muwonyi alinga yesu kristo Next is Lady Winnie Nabawanda. azeeko omukyala wini n'abawanda She has difficulty in walking with pain in the lower abdomen due no- to a right tube ovarian mass. You can all stand up. tosobola kuyimirira sisobola kuyimirira Touch Hey, my cannot trousers stand. more. kwata ku mpale yange katono Kwata leero mwononyi ku kyambalo kye akuwonyeza oli totya kufiirira gwe nakuwonye osumulule nawe kwata That is Lady Winnie. bane sisobola I could not run. neyanziza nnyo yesu Thank you so much, Jesus. musajja wa katonda ndi wa ddembe Man of God, I'm free. Ebizibu. sooka otoleka apo wali ogira olyako First one, pick an apple there and eat. Engalo engalo za Yesu. Clap your hands for jesus Thank you, Jesus. webale nnyo yesu Akalulu. Make some noise. Lady Winnie is a new creature. Mukyala wini kitanda kijja To God be the glory. ekitiibwa kirya katonda Next is Lady Mutesi Happy. azeeko omukyala mutesi She has happy difficulty in standing, in bending, alina ozimu kuyimirira n'okutama due to inflammation of the left ovary. kubanga esateeka amagye olubuto oluli kyalwala Jesus is healing her right now yesu kristo amwonya kati in the power of the Holy Spirit. yanga mwoyo mutukuvu Time for deliverance in Jesus' name. saakya kusobola mu linnya lya yesu in the name of Jesus. linnya lya yesu Go. genda Thank you, Jesus. webale nnyo yesu Aza poma, situka nnyabo you are free. oli wa ddembe That is Lady Mutesi rising up. omukyala mutesi ayimirira ebale yesu okumponya Thank you, Jesus, for healing me. ebale yesu Thank you, okumponya Lord Jesus, for healing me. ebale yesu badde mpula nga nina ebintu ebinfumita mu lubuto I had piercing pain kati in my mpula stomach. tebiriimu Now biwonye I'm badde healed. sobola kola bwe I nti couldn't bend. nga sobola nakuliba naye kati mpulira sina kyempulira Now I'm free. I don't have any pain. Clap for Jesus. kubira yesu mu ngalo He is the healer. yeye muwonya And next is Brother Kasaija Daniel. azeeko omwami kasaija He daniel has general body pain and weakness due to Omugonna mulafu malaria. kuluma. Demon is responsible omuzimu gwe guvunaanibwa ku bino of his bye pain, olw'obulumi bwe of this condition. olw'embeera eno Come here. jangu wano Come here. jangu wano What are you doing in his life? kiki kyokola mu bulamu bwe Eh? I will kill him. For you have power. I give you a quick notice. kati nkuwa ekibaluwa ekikulagira In the okufuluma name of Jesus Christ. linnya lya yesu kristo Hey, go! genda Clap for Jesus Christ. kubira yesu kristo mu ngalo oli wa ddembe ssebo Thank you, Jesus, for delivering Brother Daniel. Namulabye That is Brother Daniel. oye mwami daniel He's now a new creature. webale yesu Thank you, Jesus. webale yesu Thank you, Lord Jesus. yebale yesu okumponya Thank you, Jesus, for healing maze me. wiikisi nya nga sinewulira bubi I've spent 4 weeks when I'm so nga ne sick. bwe ngenda ku mulimu mpulira ekifuba kizitowa Even at my workplace, I feel heaviness in my nga chest. sisobola kukola ate ng'ewaffe nze nzekka akola zalabirira mama wange ne famire I yange couldn't work, yet I'm the tataffe breadwinner. yatulekawo Our father left us. Don't worry. teweeralikirya ssebo Don't cry. tokaaba The Lord Jesus has a solution for you. mukama waffe kristo yesu alina ekyokugonjoola kyo But since you dreamt fighting a woman, naye okuva ewaloota ng'olaba olwanagana n'omukazi which woman is this? noga ye mukazi nabakyono It all started. byonna ne bitandika amanya gange nze kasaija daniel nga nva ntebe My name is Kasaija Daniel from Entebbe. omusajja wa katonda kyayogedde ekituufu nalwo tekirooto nga nwanagana n'omukazi What the man of God has said is true. I got a dream when I'm fighting with a woman.
Thank you, Jesus. weebale nnyo yesu Thank you, Holy Spirit. weebale nnyo omwoyo mutukuvu Have your peace. mba n'emirembe gyo Give me 3 apples there. mpaayo apo 3 awo musajja wa katonda, I'm a barista. I do coffee. nkola mu cafe. I do well and they appreciate my work, but they don't promote me. basiima emirimu gye nkola naye tebankuza. I want to work in big hotels. njagala kukola mu mawoteeri amanene. This is $300. zino $300 You'll be able even to go to Europe. okuva ku $300 ojja kusobola n'okugenda e bulaaya mu Europe. Thank you, Jesus. weebale nnyo yesu Yanziza Yesu. Thank you, Jesus. Webale The kunsumulula. poverty has gone obwavu Amen. bugenze forever. mirembe na mirembe. Lady Melody is barren for 20 years. Chala Melody mugumba okumala emyaka 2. There is a dark woman you dream. waliwo omukazi omuddugavu gw'oloota It's true, man of God. Kituufu In the mighty name of Jesus. linnya ly'amannya lya yesu Thank you, Jesus. weebale nnyo yesu Thank you, Holy Spirit. weebale nnyo omwoyo mutukuvu. My name is Rukundo Melody. mpitibwa Rukundo Melody. I come from Tungo. nviiridde mu Tungo. I am a Zimbabwean. That time, man of God was praying for me. ekiseera omusajja wa katonda bw'abadde ansabira He gave me a prophecy ampadde obunnabbi that I always dreamed a dark woman. nti ntera okuloota omukazi omuddugavu. What that man of God was saying is true. omusajja wa katonda kye yaŋŋambye kituufu. That dark woman is my mother, omukazi omuddugavu oyo maama wange who passed away 7 years ago. yafa edda myaka 7 egiyise. She's dark and she was fat. yafa naye yali mukazi munene. But I always dreamed her naye ntera omumuloota when we are conversing, nga tunyumya when you are telling me some stories and we are laughing. ng'alina byanyumiza nga tuseka. After then I wake up when my heart is beating too much. ngenda okuzukuka ng'omutima gwange gukuba nnyo. So that man of God was prophesied is true. Lady Karungi Grace, Mshaka Karungi Grace has suffered God to miscarriages. Yakavamu embuto 2. You always dream you have like meat in your hands. bulijjo oloota ng'olaba Man of God. Sometimes meat, chicken. My name is Karungi Grace. mpitibwa Karungi Grace. I come from Kasangati. nviiridde Kasangati. I came with a problem of miscarriages. nazze n'obuzibu nga nvaamu embuto. When man of God was praying for me, omusajja wa katonda bw'abadde ansabira he prophesied about me. ampaddeko obunnabbi. He said that before I get a miscarriage, omusajja wa katonda yampadde obunnabbi n'aŋŋamba nga sinnavaamu lubuto. I first see myself in the dream holding meat. nsooka kweraba mu kirooto nga nkutte ennyama. What the man of God has said is very true. omusajja wa katonda kyayogedde kituufu. On Friday night, ku lwokutaano ekiro I dreamt about meat. I was holding a piece of chicken. naloota nga ndaba nkutte ekiffi ky'enkoko. Then in the morning, ku makya I started bleeding. ne ntandika okuva mu Then I omusaayi. got a miscarriage on Sunday. bwe ntyo olubuto ne luvaamu ku Sande. So I'm here to confirm the prophecy ndi wano okukakasa bunnabbi that what the man of God has said is very true. ky'omusajja wa katonda kyayogedde kituufu nnyo. Mighty name. linnya ly'amannya lya yesu. muleke Deliverance going on for Lady Katusime Mariam. Mchala Katusime Mariam yasumulwa. Name Jesus. linnya lya yesu. Rise up. situka nnyabo. You dream that you are jumping a pit. oloota ng'olaba obuuka ekinnya. Kituufu. It is true. After that, you Oluvannyuma get lw'ekyo, miscarriage. ng'olubuto luvaamu. In the mighty name of Jesus. linnya ly'amannya lya yesu. Thank you, Jesus. weebale nnyo yesu. It is over. kiwedde mariyamu. bampita Katusime Mariam. mpitibwa Katusime Mariam. Naze wano nga ndina obuzibu obw'okuvaamu embuto I came here with a problem of miscarriages okumala emyaka 2. for 2 years.
omusajja wa katonda abadde ansabira While man of God was praying for me, yangambye nfuna ekirooto eky'okubuka ekinnya the man of God prophesied telling me about the dream of jumping a pit. awo bwe mba nfunye olubuto ne luvaamu With that, when I've conceived, I get a miscarriage. omusajja wa katonda kyayogedde kituufu What man of God said is true. ndoota n'emisota ng'engoba I also dream when snakes are chasing me, entuusa awali ekinnya ne nkibukayo n'eddayo and as it's chasing me, I reach where there is a pit, I jump that pit, then it goes back. Lady Irene has suffered got 2 miscarriages. Mukyala Irene yakavaamu embuto 2. I'm standing by Jesus. Nyimiriddewo na Yesu. Jesus. Ne Yesu. Every knee must bow at the name of Jesus. Buli vivi biteekeddwa okufuna mu olw'erinnya lya Yesu Kristo. Fire of the Holy Ghost. Omuliro gw'Omutukuvu yakyo. Go. Genda. Go. Genda. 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 That's up. Situka Nasuuna. You dream that there is an invalid child. Oloota ng'olaba omwana kateeyamba. In the mighty name. Hey! Erinnya lya Yesu. Amannya gange nze Nasuna Irene nga nvudde Kyebando. I'm Nasuna Irene from Chebando. Musajja wa Katonda abadde ansabira While man of God was praying for me, n'ampaako obunnabbi. he gave me a prophecy. N'aŋŋamba nti ndoota nga nsitudde omwana aziŋŋamye. He prophesied telling me that I get a dream when I'm carrying a child who is invalid. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu ddala. What man of God said is very true. Ekirooto ekyo mbadde nkiroota I've often been getting that dream. n'olwokubiri nakiroota ne nsimuka nga ntidde nnyo ng'omwana ali abunomo nga tategerekeka. In the dream, I saw that I'm carrying an abnormal kid. Ne bulubuto luno olusembeyo okuvaamu And even the last pregnancy that I miscarried, omusawo yaŋŋamba nga tuli mu kasenge ka counseling the doctor told me while in the counseling room, nti Irene leka olubuto tulugyemu oyinza okuzaala omwana atategerekeka. the doctor advised me while in the counseling room that, Irene, let us abort this pregnancy because you might produce an invalid child. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu ddala. What the man of God has said is very true. Before man of God is Lady Joan. Ali maaso g'omusajja wa Katonda mukyala Joan. She has suffered got 4 miscarriages. You demon, I destroy you today. Gw'omuzimu nkuzikiriza olwaleero. By the name Jesus. N'erinnya Yesu. Remember, she also came with the problem of asthma for 18 years. You dream a man Oloota omusajja is strong. nga w'amaanyi nnyo wakiwago. It's true, man of God. Kituufu omusajja wa Katonda. He comes to you. Ajja gy'oli. Sometimes he enter you. Ebiseera ebimu n'akuyingira. You look this way you don't see him. N'omagamba gendo n'eri nga tomulaba. And you walk sometimes, Era ebiseera ebimu otambula. you hear somebody. Shh, shh. N'owulira omuntu ng'asiiya. Kituufu musajja wa Katonda ngenda okyuka nga sirina gwe ndabawo. It is true, man of God. By the time I turn around, I don't see this person. Mighty name Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. Thank you, Holy Spirit. Weebale nnyo Omwoyo Mutukuvu. Amannya gange nze Nanyanzi Joan nga nviiridde Nabweru. I'm Nanyanzi Joan from Nazze Nabweru. wano nga nina ekizibu ky'okuvaamu embuto. I came here with a problem of miscarriages. Era omusajja wa Katonda w'abadde nga nsabira While man of God was praying for me, ampaddeko obunnabbi. he gave me a prophecy. Ndi wano okubukakasa nti n'obutuufu. I'm here to confirm that the prophecy is true. Angambye waliwo omusajja gwe ndoota nga munene wa kiwago w'amaanyi. Man of God prophesied telling me that I dream of a Omusajja huge oyo nga man. nnyingiramu. When this man is entering in me, Kituufu nnyo kyayogedde. what man of God said is very, very true. Bwe mbeera nga neebase ndoota omusajja oyo, When I'm sleeping, I dream that man. mbeera ntambula nga nva eri nga naye ava eri. And in the dream, I see myself walking towards one side, and for him, he's walking from the opposite direction. Watuuka bw'ati wendi, When he reaches where I am, siddamu kulaba gy'akutte nga mbuliramu. This man enters me. He disappears in me like a shadow. Buli lwe nfuna ekirooto ekyo, whenever I get that dream, wabuli we wabaawo bye mpanga biyiika. Whatever I'm trying to do fails.
era takomye okwayongedde n'aŋŋamba nti Man of God, Father prophesied and told me bwe mbeera nga ntambula ebiseera ebimu that sometimes when I'm walking, mpulira ng'omuntu ng'ansiiya I hear someone making a sound to attract my attention. naye ngenda okukyuka mmagemage nnoonya ani ampita But on looking around to look out for who is calling me, nga sirina n'omu gwe ndabawo. I don't see anyone. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu nnyo. What the man of God has said is very, very true. Ddala kituufu bwe mbeera nga ntambula. It is true. Whenever I am walking, Ebiseera ebimu mpulira ng'omuntu angoberera nga mpulira siri nzekka. at times I hear and I feel as though someone is following me. I feel like I'm not alone. Naye bwe nkyuka ndaba oba ani ansiiza omuntu mpulira ng'omuntu ajja ntambulirako siwabaawo muntu gwe ndabawo. On turning around to find out who is following me, I don't see anybody around. Era ekintu kino nkifunidde ebbanga era buli lwe nkifuna bwe mba nga ndi lubuto Whenever I get such an attack, whenever I'm pregnant, lutandika okuvaamu omusaayi paka lwe luyiikira I start ddala. bleeding straight away until I miscarry the N'olwekyo pregnancy. omusajja wa Katonda obunnabbi bwampaddeko butuufu nnyo. Therefore, the prophecy given to me by the man of God is very, very true. all these are ladies with abdominal pain. bano be bakyala balumizibwa mu mbuto. You dream that somebody has found you naked or you are trying to bathe. Oloota ng'olaba nti waliwo omuntu akusanze ng'oli bwereere oba ogezaako okunaaba. Then you cover yourself. You wake up. Awo n'ozuukuka. Amannya gange Nakajugwa Rose My name is Nakajugo Rose nga nvudde mu disitulikiti y'e Rakai from Rakai district. ne nzija wano okunsabira. I came here to be prayed for. Musajja wa Katonda yabadde ansabira While the man of God was praying for me, n'ampaako obunnabbi he gave me a prophecy nti bwe mba neebase mu kiro that when I'm sleeping at night, ndoota omukazi ng'ajja gye ndi n'asanga nga ndi bwereere I dream seeing a woman coming towards me and she finds me naked. ne neekanga. And I get so scared. Ekirooto ekyo bali kimazeeko ebbanga ddene. I've had that dream for a long time. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What man of God said is true. Emyaka 10. For 10 years. Era bwe nkiroota buli kyenkola kyonna ne kisiraana, ssente zonna ne zifa. Whenever I get this dream, everything that I do fails. If it is money, it is squandered. If it is a business, it fails. Prayer for Mr. Biakwaso from London. Come on! Magnum, Jesus. Linnya ly'amannya lya Yesu. This gentleman has come with evil attacks that are on and off for 20 years. Mwami Byekwasa avudde London yazenga lumbibwa emizimu okukola emyaka 2. Situka ssebo. What are those pictures for? Ebifaananyi ebyo byaki? My children and my mother. By'abaana bange ne mama wange. Who is? Ono yaani? My son. Mutabani wange. Spirit of depression. Alina omuzimu gw'okwennyamira. Yes, man of God. He doesn't know what to do. Tamanyi kyakukola. That's true. Yet you took a lot of money, tried to educate him. Ate nga wakozesa ssente nnyingi That nnyo is true. And he didn't finish the third year in Makerere University, and we are shocked. Although we are expecting him to get maybe first class degree, and it was one of the biggest disappointments that he never finished. We don't know what happened. No, he's tormented by demons. atulugunyizibwa emizimu. They come and attack him, Gijja ne gimulumba. and they cry at night. Era akaaba ekiro. Awuluguma ekiro. Njagala ojjukire ennyumba. I want you to remember a house. Ennyumba eno nkadde kadde. It's an old house. Waaliwo ebitooke. There was a banana plantation. Yes, sir. Bw'obivaako waliwo oluyinjayinja. As you slope, there's some stones around. Yes, man of God. Kati oluyinja luno luliko obudde obutono bwe bayita obuwanda. Bulanda bwe buti naye nga buliko obunankane butono. Nga si paspalam naye bugenda ne bukavalinga ekifo kyonna bwe buti. So this grass grows and covers the entire place. Yes, man of God. So this house I'm talking about Kene ennyumba eno gye njogerako is a family house. nnyumba ya maka. This land has brought you problems. Kati amaka Gakuleetera ebizibu. Spot on, man of God. oli ku mulamwa musajja Katonda. So this is why you are being tormented or followed, you and your children.
kati sebe eno yensonga lwaki otulugunyizibwa oba olondoolebwa ggwe n'abaana bo. And one of you people survived a terrible accident. Era omu ku bantu bo yasimatuka akabenjedde kabusa. I think that's my sister. Your sister She almost went. kabula katagende It was a motorbike accident. kali kabenje ka boda boda. This land has made you suffer. Ettaka lino likuleetedde okubonaabona. 100%. Because sometimes you dream that they are chasing you. Oh my God, you are impossible. That's 100% true. Ekyo kituufu nnyo. Yes, yes. It is Christ Jesus who is impossible. Kristo Yesu y'atasoboka. Thank you, man of God. Oh. My name is Benedict Byekwaso. I'm from London. Mpitibwa Benedict Byekwaso nga nviiridde London. I just want to confirm the prophecy which was given to me by Prophet Kakande. Ndi wano kakasa bunnabbi omusajja wa Katonda Nabbi Samwiri Kakande bwe yampadde. I confirm the prophecy of my son. Nkakasa obunnabbi bwa mutabani wange. Who didn't finish third year Makerere University. Oyo ataamalako omwaka ogwokusatu e Makerere University. He was destined to make first class or upper second the list. Twali tumanyi nti ajja kukola first class wakiri akole second class upper. But we were shocked when he didn't get any results. Naye kyatuyisa bubi nnyo era twatya nnyo bw'ataafuna results zonna. The second prophecy was about the land at the old house. Era omusajja Katonda ampadde obunnabbi obulala ku nsonga y'ennyumba enkadde. And the plantation. N'awali olusuku. That is an old family house. Eyo ennyumba nkadde nnyumba ya family. Which is in the village where I was born in Namutamba. Era ennyumba eyo eri mu kyalo gye nnazaalibwa eyo e Namutamba. That house has been there for a long time. Ennyumba eyo ebadde mu kifo ekyo okumala ebbanga ddene. And the plantation the prophet said talked about is there. Era n'olusuku omusajja Katonda lwe yayogeddeko nayo dwe luli. And the problems of that land have been very, very numerous. Era ebizibu ebisinziro oba ebivudde ku ttaka eryo n'ennyumba eyo bibadde biyitirivu obungi. Our family was being turned upside down. Famire yaffe yonna yonna yakyankalana. Everything is a mess in our family. Buli kintu kyonna kyakyankalana mu famire yaffe. We've been tormented, especially myself. Tubadde tutulugunyizibwa era nga tulondoolwa. I've been dreaming about these people chasing me, want to kill me. Okusingira ddala nze mbadde nga ndoota abantu nga bangoba nga baagala kunzita. The other prophecy was about my sister, the accident which almost killed her. Ate obunnabbi obulala omusajja Katonda bwampadde bubadde ku sister wange accident gye yafuna kabula kate emutte. I confirm that prophecy because my sister had a very serious motorcycle accident and she narrowly escaped death. Nkakasa obunnabbi obwo kubanga kituufu sister wange yafuna akabenje ako era kabula kataafe era kali ka pikipiki. I've been shocked because that is a very, very private family issue. Neewuunyiza nnyo era ntidde nnyo kubanga ensonga ezo za family era za munda nnyo. Mr. Tuliatemba has got bad dreams for 5 years. Mwami Tuliatemba alina ebirooto eby'okumala emyaka 5. And a debt burden. N'omugugu gw'ebbanja. What is troubling you is that you have tried to help many people. Ekikutawanya kiri nti ogezezzaako nnyo okuyamba abantu bangi. Kituufu musajja wa Katonda. And the people who come and consult you, they go straight, they get whatever they want, business, whatever. Kituufu musajja wa Katonda. Era abantu abajja ne bakwebuuzaako bayitamu mu kyonna kye baba baagalako eb'ebizinesi bafuna butereevu. But you are wondering, why me, God? Naye weewuunya ogamba lwaki nze Katonda wange? Kituufu musajja wa Katonda. Don't worry. Teweeraliikirira ssebo. Continue to be good man. Genda mu maaso ng'oli musajja mulungi. Bampita Tuliatemba King. My name is Tuliatemba King. Nviiridde Luweero. From Luweero. Musajja wa Katonda abadde ansabira. While man of God was praying for me, n'ampeerezaako obunabbi. he gave me a prophecy. N'angamba nyambyeko abantu bangi. He told me the prophecies that have helped so many people. Naye ebyange bisigala nga biri awo. But for me, all that concerns me, whether my businesses don't prosper. Benyambyeko bawangudde. The people whom have helped have succeeded.
mbawa amagezi I advise them. abamu ne mbawa ssente Others I give them money. ne bayitamu They break through. n'ebyange ne bisigalirayo. But for me I fail to Omusajja wa prosper. Katonda kyayogedde kituufu What man of God said is true. kubanga abamu benyambyeko Because some of the people whom I've helped, bali mu Kampala bizinesi zaabwe ezikulaakulana, they are in Kampala and their businesses are prospering. abalala bagenzeeko ebweru, Others have even gone abroad. naye nze ebyange nkyali awo. But for me I'm still stuck there. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What man of God said is true. Pray for Brother Ronald with a spiritual drunkenness. mwami ronald yasabirwa n'omuzimu gw'obutamiivu For 8 years. okumala emyaka 8. Rise up. Shituka Ronald. He also has bad dreams and a debt burden. alina n'ebirooto ebibi n'omugugu gw'ebbanja. It is a woman you are fed up. Kiva ku mukazi gwe weetamwa. In the dream, mu kirooto neewoonya engeri gy'okitegedde. I'm surprised at how you have known it. Amannya gange nze Ronald Sebunya, I'm called Ronald Sebunya. neddira Ngeye. I'm of the Ngeye clan. Nina omukyala I have a wife. twayawukana mu mbeera si nnungi nga nze omuntu n'asigala nga yanjagala nga nze simwagala. We separated but in a bad way. She remained loving me, but for me, I don't love her. Naye mu birooto nzijira ebiseera ebisinga obungi. But she comes to me in the dreams most of the time. stop worrying about her. Lekerawo okumweraliikirira. Let it be as if nothing has ever happened. Kakibeere nga nti tewali kyali kibaddewo. I'll stop this bad dream. Ngenda kukomya ekirooto kino ekibi. The woman isn't the issue, Omukazi ono si y'ensonga. but the demon which came to separate you, Naye omuzimu ogwajja okubaawulamu ababiri. it comes in the picture of the woman Gujjira mu kifaananyi kya mukazi. that you never touch this woman again. Titoliddamu kukwata ku mukazi ono nate. This woman wasn't a bad woman, Omukazi ono teyali mukazi mubi. but she had her people. Sometimes groups are not good, Ebiseera ebimu ebigulupu bino eby'abantu tebiba birungi. and when somebody marry, should identify himself or herself married. Ate omuntu bw'afumbirwa ateekeddwa okweyawula ne yeetegeera ng'omufumbo. Bambita Ronald Sebunya. I'm called Ronald Sebunya. Omusajja wa Katonda obunnabbi bw'awadde butuufu nnyo gye ndi. The prophecy the man of God has given me is very true. Nalina omukyala. I had a wife. Omukyala ono ne tulemegana olw'embeera We failed to stay together because of the situation. ng'ayagala nnyo okugenda mu club, nze ngenda okukola ne tugenda mu shows, ngenda okudda ekiro nga yagenze mu club. She loved so much to go to the discotheques, and by the time I come back from work, wherever we've gone to have our shows, I find when she has gone to the club. Ate ng'abeera n'ebigurupu ng'abeera ne banne bangi awaka ng'osangawo abantu nga 8 awaka. And she's fond of groups. Whenever I would come home, I would find so many of her friends at home, about 8 people. Ne mugambako n'annemerera. I tried to talk to her, but I failed. Ne twawukana nefuna omukyala omulala. So we separated and I got another wife. Naye kati buli lwansanga Whenever she finds me, aŋŋamba n'oyo gw'olina tojja kubeera naye. she tells me, even that one whom you have, you will not stay with her. What is this picture? Kifaananyi kyaki kino? Prophet, kino kifaananyi kya mukyala wange. This photo is for my wife. My wife asomera German. She studies in Germany, Ate nze mbeera Sweden. and I Naye- stay in Sweden. I was looking at a dark, medium woman Badde ntunuulidde omukazi mumpimpi nga muddugavu of the 2 kids. Is Owa- that the one you're talking about? ow'abaana ababiri yoyo gw'oyogerako. Yes, Prophet, exactly. My name is Asali Edward. Pitibwa Sally Edward. I came from Sweden for prayers. Naviiridde Sweden okujja wano okusabirwa. Me and my wife, we have 2 children. Nze ne mukyala wange tulina abaana babiri. Our firstborn is a boy, Omutabani asooka mulenzi, and the secondborn is a girl. owookubiri muwala. My wife, she's in medium size, Mukyala wange mumpimpi, si mumpi nnyo ate si muwanvu. and she's a bit fat. Era munenenene. She's the woman he's talking about. This has given you headache, Nga kino kikulumizza nnyo omutwe. Exactly, and man you of don't know God. how to solve this issue. Era temanyi ngeri yakugonjolamu nsonga eno. It is like the family living apart. Kiringa nti famire njawufu buli omu abeera ku lulwe. Me, I went to Sweden in 2013, and I've been a loyal man to my wife. I decided to be honest because I got her when she was too young. We got her at a young age. But what really annoys me is that Don't worry. Nze nagenda mu Sweden mu mwaka 2013 era mbadde mwesigwa eri mukyala wange, nasalawo mbeere mwesigwa kubanga namufuna akyali muto nnyo. I didn't want you to talk about that trouser. Mbadde saagala oyogere ku mpale eyo. man of God,
what you've said is true. Musajja Katonda ky'oyogedde kituufu nnyo. When my wife came to German, because I was in Sweden for 3 years, Nali mu Sweden okumala emyaka 3. Mukyala wange bwe yagenda e Germany, I visited her in German ne mukyalirako eyo Germany. because she got a scholarship, a German scholarship, Kubanga yafuna scholarship e Germany, as she's studying forestry. asoma forestry. But when I reached German, Naye bwe natuuka e Germany, I realized things which are not good ne nzuulayo ebintu ebitali birungi about a man who used to send her messages. ebikwatagana ku musajja eyamusindikiranga bu messages. And I asked her about that. Ne mubuuza ku nsonga eyo. She told me that man trained her when she was getting a job. N'aŋŋamba nti omusajja oyo yamutendeka ng'afuna omulimu. That there were many. Baali bangi. I realized that man Ne nkizuula nti omusajja oyo was trying to mislead my wife yali agezaako okuwabya mukyala wange. so that maybe she can use my wife Oba oliawo akozese mukyala wange to come to German. okujja e Germany. Because most of men do that. Kubanga abasajja abasinga obungi bakola batyo. They mislead women from their husbands Bawaabya abakazi ne babawugula okuva ku babbaabwe. so that they can bring them to Europe. Babaleete mu Europe. I told my wife to block that man from WhatsApp, Nagamba mukyala wange omusajja oyo amublocking ku WhatsApp. and she told me she blocked him. Yaŋŋamba nti yamublocking. But when she visited me in Sweden, Naye bwe yankyalira e Sweden, I realized that man was still sending messages to my wife. ne nkizuula nti omusajja oyo akyasindikira mukyala wange That message. is why I said I didn't want to talk about that trouser. yensonga ki nkugenda nti mbadde saagala kwogera ku mpale eyo. This trouser is a problem now. Kati empale eno bwe buzibu kati. And this thing has disorganized my relationship so much. Era ensonga eno ekyankalanyizza okukolagana yange ne mukyala wange. And man of God, what another thing I would like to talk about Era ekirala kye njagala okwogerako, is that I was born in a family nazaalibwa mu famire. whereby my father married so many women. Kitange yawasa abakazi bangi nnyo. And whenever our relationship gets so disorganized, Enkolagana yaffe oba okwagala kwaffe bwe kukyankalana, my heart runs back omutima gwange guddayo. because I'm seeing myself in a picture like marrying another woman, Kubanga nneeraba mu kifaananyi nga ndaba mpasa omukazi and my omulala. children get a stepmother. Olwo abaana bange bafune step mother. Yet I suffered a lot, So nga tenabonaabona and I nnyo. sacrificed that life not to marry a woman in Europe Ne newaayo obulamu bwange obwo nneme kuwasa mukazi mu because I Europe. never wanted my children to get a stepmother. Nga saagala abaana bange bafune step So mother. this thing had disorganized my life so Kino much, kikyankalanyiza nnyo obulamu even to bwange. fail to plan for the better future of my Ne children, nnemererwa okukuba pulaani ennuŋŋamu ey'abaana bange. because it has even brought me to a confusion. Don't worry, I'm praying for you. Teweeraliikirira ssebo nkusabira. Father, help him. Kitaffe muyambe. Lord, he's also your son. Mukama waffe ono naye mutabani wo. You dream that you have gone to that place. Oloota ng'olaba ogenze mu kifo ekyo. Remember the place where there are graves. Jjukira ekifo awali amalaalo. They planted this yam. They planted this growing local yam called balugu. Amazzi gajja bwe gati ne gayita side emu bwe gati. Water comes like this and bypasses the other side. Man of God, what you've said is true. Musajja Katonda ky'oyogedde kituufu. That place is the graveyard for my clan. Ago ge malaalo g'ewaffe mu kika ky'ewaffe. It's located at Chitende, Era gasangibwa Kitende. and that's where my father is buried. Era kitange gye baamuziika. But it's been a long time since I was there. Naye mmaze ebbanga ddene nnyo But okuva lwe naliyo. and sometimes Ebiseera ebimu I dream when I'm died ndoota nga nfudde and my body is beside my tomb era nga ndaba omulambo gwange when I'm going to be buried. omulambo gwange nga bagutadde awo ku mabbali w'entaana bwe So ngenda okuziikibwa. I've got that dream more than twice when I've died. Ekirooto ekyo kye ndoota nga ndaba nfudde nakakirooto emirundi egisukkamu ebiri. Father, will remove death from him. Kitaffe tumuggyako okufa. Time to receive your share of deliverance in Jesus' mighty name. Kiseera ofuna omugabo gwo ogw'okusumululwa mu linnya ly'amaanyi erya Yesu. To be free from this demonic bondage in Jesus' name. Obeere wa ddembe okuva mu bikoligo by'emizimu mu linnya erya Yesu. All you need to do is to have faith in God. Weetaaga kimubeera n'okukkiriza mu Katonda. His brother has evil attacks, he's being delivered. Owooluganda luliko emizimu. Linnya ly'amaanyi erya Yesu. Musaayi gwa Yesu. The comfort of the Holy Ghost is in full control. Omwoyo Omutukuvu omubudaabuzi waali afuga.
In the name of Jesus Christ. mu linnya erya Yesu Kristo. To break every chain. Okutula buli lujegere. Come on! Fuluma! Hey! To disconnect you from every misfortune, from every failure. Okwawula ku buli bisirani n'okulemererwa. From every demonic bondage in Jesus' mighty name. Okuva buli kikoliko ky'emizimu mu linnya ery'amaanyi erya Yesu. This lady has a backache. Kyala alumizibwa omugongo. Time to be healed, time to be delivered. Kiseera kya kuwonyezebwa na kusumululwa. In Jesus' powerful name. Mu linnya ery'amaanyi erya Yesu. Be ready to take up your miracle in faith. Weeteeketeeka okutwala ekyamagero kyo mu kukkiriza. As you're agreeing with Come on! Fuluma! This brother has a spirit of drunkenness. Owooluganda alina omuzimu gw'obutamiivu For 4 years. kumala myaka ena. That is brother Derek Atuha. Owooluganda Derek. You were not a drunkard. Tewali mutamiivu. But even when you want to relieve the drunkardness, Naye ne bw'oba oyagala okuleka oba okukomya okunywa omwenge. you dream an old man, Olota elderly man, omusajja omukulukulu. is a bit short. Mumpimpi. Yeah, true. Kituufu. Grandfather azaala taata wange. That is my grandfather, the father to my father. This is why you are a drunkard. Yensonga lwaki oli mutamiivu. Open your mouth. Yasama nnyo. Nze nkimanyi Yesu luliba lumu n'okuva. This man you dream, is he your father? Omusajja ono gw'oloota taata When you wo. see the dream. Gw'olaba mu kirooto. omusajja gweyogedde mu kirooto taata wange yafa naye nali Saudi amuziika. Man of God, what you have said is true about the man I see in the dream. It is true he was my father, but he died, and by the time he died, I was in Saudi Arabia, so I never buried him. Kati musajja Katonda kyeyogedde kituufu. Now, man of God, what you've said is true. So you see him in the dream. Omulaba mu kirooto? Yes. Ne brother wange yagenda ebweru nga visa ye yaggwako kati bamukwata bamusiba. Even my brother went Don't abroad, his worry. visa got over, he's in They are going to prison. release him. Teweraliikirira bagenda muta. Clap for Jesus, the problem solver. But your father wanted to see you too much Naye taata we yayagala nnyo okukulaba. because there are things he did not reveal to other people Kubanga waaliwo ebintu by'ataabuulira balala about the certain land. ebikwatagana ku ttaka erimu. He said, sorry. Yanyolwa nnyo n'agamba The land nnyo. is at a slope Ettaka near the valley. liri ku ngeri y'akaserengeto kumpi n'ekiwonvu oba n'ekiko. It was his land. Lyali ttaka lye. Musajja Katonda kyeyogedde ekituufu ettaka eryo nditegedde. Man of God, what you've said is true. I know about that land. Who has the documents now? Ani alina ebiwandiiko by'ettaka eryo? Ebiwandiiko ebyo baabikweka. They hid those documents, man of God. Rise up. Yimuka nnyabo. You keep on crying. Okaaba. Ekiseera oba okaaba. Here we are seeing another face, but you cry. Wano tulaba feesi ndala naye prosi okaaba. Kituufu nkaaba. It is true, I cry. Sina mulimu. I am jobless. But with a blessing. Naye n'omukisa. Nze nkimanyi Yesu luliba lumu n'okuva. Kale genda okole. Okay, go and work. Don't forget to come back and give your Nyabo testimony. teweerabiranga okomawo okuwa obujulizi bwo. This money will come into millions and Zino millions. ssente zigenda Mwakayimba. zifuuka obukadde n'obukadde n'obukadde. Mukisa. Hallelujah, clap for Jesus. Katukubira Yesu engalo. Once he calls you back, Adamu nakukubira. things are already better for you. Byateredde gy'oli. I have talked to Jesus about you. Yesu njogedde naye ku nsonga zo. He has done it for you, but you still have a confusion. Yesu amaze okikole naye gw'okyatabuddwa. You're not married. Toli mufumbo. Nze nkimanyi. Yeah? Yeah. Because I saw two trousers. Kubanga ndabye empale bbiri. Nze nkimanyi. Eh. Once I touch you like Bwe this, nkukwatako bwe nti. he has done it. Yesu aba So akikoze. he will choose for you the best. Kati Yesu ajja kulonderawo asinga. Because you said, I don't want to suffer. Kubanga wagamba nti ze saagala kubonaabona. I've suffered enough. Mbonyeebonye ekimala. This my mother's issue, I've seen it. N'ensonga za maama wange Enough, ezirabye. enough. We suffered with people. Ffe twabonaabona ffe. Now I get a husband and they make me suffer. Kati nga nefuna omwami ambonyeebonye.
Kyovula yaba abadde nsikasika tugende manguze That's why that namuganye one kakati who was Mukama nondera. rushing me, I refused him. Now, my God, choose for me. Man of God, what you've said is very Nze true. nkimanyi. Thank you, Jesus. There is power in the name of Jesus. Power to break the chains that cut off all the misfortunes in your life. Glory be to Jesus. The name above all names. Come on! Come on, devil. Mighty name, Jesus. The power in the name of Jesus Christ is touching them all. Kande bukyanyumya emboozi njagala nnyumya ekkulu n'ekituleetera okulumwa n'obutafuna ddembe kikalubi obulamu ekituleetera okulumwa kankyatule butasoma bayibolo n'obutamanya yesu kitumalawo omunsi muno songa enkulu ng'eno gitunuulira onnanyago ozigerera tolaba bajja lufuna mmotoka n'obugagga bw'ensi eno ng'alowooza bya bbeeyi lala munwa gwasigala anakufuwa naddali atolumugamba bodokokakutunulira kimba esoma bayibolo n'obutamanya yesu tumalawo omunsi muno songa enkulu ng'eno gitunuulira onnanyago ozigerera tolaba somyako nina diguli bw'atunuulira diguli n'okuvuma n'avuma sire look at those fools. What do you mean by Jesus? Neerabira Mukama agenza amuwa amagezi n'okutuuka ku diguli balala olufuna payipa suleeri muziza lijinjeyo kululinga sekukkulu etuuse balala lwaliwulira entujjo balala mu kubatiza abaana olwo olwaliwulira entujjo nayininkiza bambi nagifuwako munyale balala olumbuulira yesu n'okuvuma navuma nti abo bakuba ddalu njagala mbuuza ekibuuzo mukuwa ddalu wowo yembola tinatonya baba